Beyond the newsroom, where untold story is revealed. Kubiti ya media beyond other newsroom kutu sema kutu obulungi agenda bazino okubanga otulaba ati usinzira okubanga ofuna ensonga zonna nga bwe zitambula mu ggwanga lyatu Uganda kwoteekeza oli okutwaliza awamu erinnya Zedeni aliwo okukutuusaako ensonga zonna weewaawo bwe tutuuka wano nno tuba tutandise obanga tusimbudde ensonga eziba zigenda maaso n'okubanga zitambula. Maama Miria Matembe kyalwaddaaki ye yanukudde Gen. Museveni n'amutegeeza nti mukulu ebyogamba nti navaayo nengenda maaso n'okubanga Ebuvanjuba nebugwanjuba ewaka wasigalawo ewasinga. Beyond the newsroom gwe mukutu ogukuleetera ekyo ekisinga katiranga naffe ng'oyita ku noti 771 44 53 ne noti 744 26 45 na bino bikulu tetulanga bafere tetulanga basawo ba kinnansi n'abagwa mu koowa eryo mwebale kutuwagira. Thank you. nengenda maaso n'okubanga ndaga sympathy neewonyeza nga nyingira kooti ate bwe nadda ku lwa beyiro nenvayo nga ntambula nga mbuukira waggulu ng'ejjanzi nti kale taata naawe kinaakutuukako era ekyogenda maaso n'okuwaana mutabani wo okulaba nga atulugunya bannansi ebyo byonna oba oli awo katusabe Mungu naawe birikyala ewuwo. Eno nno n'omubaka Namugga yali omubaka wa Mawogola avuddeyo n'agenda maaso n'okubeera nga yanukula Gen. Museveni ku biki ebyo ebyagenze maaso n'okubeera nga ayogera. Jjukira nti ku lunaku olw'omukaaga twalina kye tuyita national address newankubadde nga bangi temwagiwabudde Gen. Museveni wavaayo n'agenda maaso n'okudifendinga mutabani we Muhoozi Kainerugaba era ebigambo bingi bye yayogera nga mwe mwali n'okubeera nga highlightinga naddala ku nsonga za NTV ne Daily Monitor ba Nation Media Group okutwaliza wamu n'agamba nti bamaze akabanga kangi nga bamwogerako ebyobulimba nga asirise naye ye bw'aba asirise ate Muhoozi ayinza obutasirika nga kikyategeeza nti wano we tuli mu kye tuyita the full transition of power oba okugenda maaso n'okubeera nga bawaanyisa obuyinza mu bujjuvu naye mu ngeri yonno ey'obusirise gye mutayinza kubeera nga mutegeera naddala mmwe bannansi abamu. Awo nno wenjagala tutandikire Zedeni akuweereza nkusaba n'obwombeefu obw'ekika ekyaggulu video soko gimpere like bw'ogiwa like ejja kudduka emisinde mingi tukekubulisa kino asobole okuba nga agifuna atera mu ngeri y'emu naawe atulaba nga gwe mulundi gwo ogusoose okulaba video zaffe njagala okusaba otwegatteko mu butongole subscribinga ku mukutu guno ate obeera ekitundutundu kuffe weewaawo bw'oba omaliriza ekyo oba onkoledde ekisinga okuba eky'omuwendo okujjukiza nti abateekamu ensimbi bannaffe abalayika mobile bagamba nyiga *217*543# weegulire airtime ne data walayika ng'okozesa omukutu gwonna kwoli MTN o Airtel bagamba nti nyiga *217*543# weegulire airtime ne data walayika mobile. Njagala tutandikire wano wennyini nga saagala kukulwisa ku nsonga z'omubaka Namugga. Namugga ono yavuddeyo era ebigambo ayogedde bingiko naye sooka obiwulirize tweyongereyokko bibino. Kyabadde kyabulyazaamaanya nnyo omukulembeze w'eggwanga okusalira abaana baffe abali mu makomero omusango nti already bamenyi b'amateeka kubanga yagambye nti these law breakers, the opposition law breakers, ekyamazima si kyabwenkanya nti ffenna tukimanyi bulungi nti omuntu bw'akwatibwa aba ateeberezebwa okuba nti yazzizza omusango mpaka nga kkooti emusalidde yaguzizza teyaguzizza. N'olulimi olwakozeseddwa nga lulinga omukulembeze w'eggwanga atutegeeza nti bano abaana babasalira dde omusango tebajja kuweebwa beyiro kubanga they are not democrats kubanga baleka tebakkiririza mu nkulembere y'amateeka tebajja kuweebwa beyiro kubanga bwe banaagenda wabweru bajja kutataaganya ba witness zaabwe basuubira obbawaako obujulizi. Ffenna twali tubaddeko mu misango naye nze sirowooza nti omukulembeze kye yayogedde yakyogeredde mu bwesimbu. Njagala okujjukiza omukulembeze w'eggwanga nti ffe nga bannayuganda kitukwakatako okugoberera amateeka. We must abide by the law. Number 2 nekikakata era nekibanga kikakata kwabo abatukulembera nabo okubanga bagoberera amateeka. Nti nkwatira mu mateeka era onvunaane singa oteeberezebwa nti mba mumenyi w'amateeka. So nyongera okusaba omukulembeze nti ensonga zino no bataali badde ba interreligious council nga bamutegeezezza nti waliwo ebizibu
ku ddembe ly'obuntu n'okutwalira amateeka mu ngalo nti abantu babuzibwawo abantu batwalibwa mu basement nti abantu bakwatibwa mu ngeri etagoberera mateeka nga kiringa ekirowoozesa nti baabaawo mu mirembe emikadde bizzeemu era atugambye nti tebinnaddamu ne batwetera ne ku buwangwa ne babitulaga ng'alinga atutegeeza nti mmwe musaaga busaazi ku mulembe guno temunnalaba ku buwangwa era tetwetaaga bulaba kubanga ffe tuli bamativu nti be twafiirwa baamala so tajja kulayira mmwe nga temubiyogerako ebyo nti tajja kulayira byo bitegeeza ki nsaba omukulembeze ensonga zo tuzitunulye n'obwesimbu abaana abo abasibiddwa bonna ba mulembe gwo most of them are 40 years and below bonna kitegeeza nti omulembe gwo baakalabako gwe mulembe gwa Mwami Museveni so bwabanga bavuddeyo okwogera ku bitagenda bulungi nze nsaba bawulirizibwe let them be heard n'ekirala nti Mwami Museveni nze nkusaba picking interest mu structures zo ezikuwa intelligence bano bagiso bano badiso ne ku byalo bemukozesa okuwa government information nze nsuubira nti ekisinze kati okumenya gavumenti eno eriko nti structures eziriwo tebazikozesa bulungi kubanga abakulu baafuuka bagabi ba lugambo si bakugaba information ekikola ki information entuufu nze sijja kulimba ffe nga bamaama kitwennyamiza era n'okwongera okujjukiza bannange ba comrades dear colleagues abali mu bukulembeze ku side NRM nti bino ebifo mukimanyi bulungi biri temporary naye akaseera k'obibaddemu nze naalisuubire nti twalikoze ekituufu mukyala wange bwe yavuddeyo n'agamba nti bannange akakiiko kano ak'eddembe ly'obuntu Mwami Museveni akalengezza nnyo nti wakati w'okukalengezza nti abantu abateekebwa ku kakiiko kano si bakugu Mwami Museveni aleeta abantu tugeze oli yagwa akalulu ono alina amabanja mangi ono alemereddwa okwejjanjaba kubanga mulwadde mumuweeyo ku kifo ekitali mukyala wange agenza okwogera ekyo ng'alabika naye alina ekimulumiriza kubanga mu kigo tubadde tuvayo nga tugane nti mukyala wange bino ebyogerebwa gw'obyogerako ki so ku nsonga zonna ezaayogeddwa nze njagadde nsooke nkoone ku nsonga y'eddembe ly'obuntu Mwami Museveni kirizagaana gwe tubanga ddala otugamba nti ku bimu by'okulembeza mu kuteekamu ssente is security rule of law and governance nze nsaba twongere nokiwa obudde let us expound on it kubanga nze nalabye nga wabadde oyogerako eriffe wakiise ku ngulu nnyo the information you are giving nga nange omuntu wa bulijjo gye naaliwadde naye nsaba okozesa intelligence eri ku ground okuwa ekituufu bano abaana be wayogeddeko akasambatu kakaliwo nga 18 November 2020 abaana era abamu abaakwatibwa mu mbeera abakyali mu makomera nze ssuubira nti waliwo etteeka eritugamba nti omuntu musibe forever wakati abagenda mu myaka 7 kati oba oyagala tugamba nti oli talina kuleetebwa mu kkooti kumuwozesa kuba gonnyini wakyogedde nti bakole ki babaleete mu kkooti awo waali ebuuliza nti lwaki omuntu amala emyaka 5 ku remand lwaki omuntu amala emyaka 5 ku remand wakati ng'abantu bano bali mu panic nga bali mu kaseera ketuyinza okuyita akazibu jjukira nti bino byonna olunaku olw'omukaaga General Museveni agenda okuvaayo okwogera nga ku lunaku olwokusatu spokesperson wa UN amanyikiddwa bulungi nga musajja mukulu bamuyita Guterres yali agenze maaso n'okwogera n'agamba nti batadde eriisa George ku ggwanga Uganda olw'engeri gye bagenda maaso n'okubanga bakwata abonna ab'opposition ne bababuzaawo ne babulwako n'amayitire gaabwe okutyobola eddembe ly'obuntu n'ebirala ebigwa mu kkoowa eryo bagenda maaso n'okubanga batunuulira eggwanga Uganda. Mukulu ono kye yavuddeyo amangu ddala n'embiro asobole okubeera nga abikkirira oba aliawo ku ebyo bikolwa omutabani byagenda maaso n'okubanga wakola era bye yatuukiddeko okubeera ng'ayogerako kwekogera ku opposition nga bwe batagenda kubeera nga babawa bail era n'agamba nti bano bwe banaabata bajja kubeera nga batataganya oba oliawo abajulizi baabwe naye ffenna tukimanyi bulungi nti mu ssemateeka wa Uganda the mighty constitution of Uganda ya 1995 agamba atya kirala mwetana agamba atya agamba nti munnansi yenna anaweebwanga bail era munnange negamba etya negamba nti oyo yenna omuntu ajja kubeera nga talina musango okutuusa nga kooti emaze okubeera nga emwozesa mwana tunasingibwa omusango awo ajja okubeerera omuntu omuziwa omusango so gwe tovaayo n'omuyita criminal ng'ate akyali suspect wabula munnange abakulu oluusi olumu bakozesa amateeka okulaba ng'ate era bamenya amateeka kwoteeka n'okuba nga baganafuya wuliriza ebigambo General Museveni byayogedde bye bino wano
The arrested opposition lawbreakers may not get bail because they threaten the security of the witnesses. Because some people have been saying, you give these people bail, give them bail. Yes, but because they are not Democrats, when we release them, they attack the witnesses. You cannot have democracy without people with the spirit of democracy, with fascists. Why should you intimidate a witness if you are innocent? Why? And threaten. So the answer why we oppose bail is because they come now to attack the witnesses. Now, if we allow the witnesses to be attacked, in the future we shall not get witnesses. And what will happen? The security forces can even start doing other bad things. Like if they are blocked, the legal way is blocked, they can start extrajudicial executions. Shoot somebody, say, oh, he was running away. He was escaping, we shot him. You should be happy that the security forces are not doing mob justice, because the civilians gave up. That's why they do mob justice. Gave up on the legal system. But the security people are still bringing these people to court. The arrested opposition lawbreakers may not get bail because they threaten the security of the witnesses. It is this undemocratic culture of some of the opposition elements that has been provoking the security forces to fill these gaps. Therefore, what the security forces have been doing recently is not a regression in the fight for freedom. Omuntu omu yaŋŋamba naŋŋamba ekintu ekyenjawulo ku Gen. Museveni ye muntu yekka akozesa amateeka okumenya amateeka. Nti bw'abanga waliwo etteeka oba oliawo erinaamukugira okukola ekintu asooka lijjawo. Bw'amala okulijjawo n'alyoka akola ekyo. Mu bufunze n'abeera ng'etteeka eddala limuprotectinga. Nti ye muntu akozesa amateeka okumenya amateeka. Sakkiririza mu bigambo bye. N'oba oliawo olunaku lulikya ne mbikkiririzaamu nti byali bituufu. Omukulu ono mu statement ye era n'engeri gy'abyogeddemu nti tebagenda kubeera nga babata olw'ensonga mugenda tataaganya abajulizi baabwe. Era nti bwe mugezaako ennyo okunyigiriza ennyindo muyinza okuleetera ab'ebyokwerinda okwekyawa. Ne bagamba nti bwe gaba nga amateeka tegakola boka bakole kye bayita exjudicial oba bakole mob justice nti babatandika obbakuba amasasi n'okukola ebintu ebirala ebiringa bwe bityo. Oweekitiibwa Pulezidenti ebintu ebifaanaganako bwe bityo byadde birabika era nga bikolebwa ku bantu ab'enjawulo. Ffenna tujjukire bulungi what happened mu November wa 2019. Biki ebyaliwo ebyakolebwa ku bannansi byonna byalabika. Look at what happened in 2020 when we were heading to 2021 elections. The same story happened here 2025 while heading to this election of 2026. The same story happened. So the question is, we Ugandans, are we safe or not? And if we are not, whom to save us? And if we are safe, are we really on the safe side of being safe? Maybe it's only God to deliver us, as the way how he delivered the Israelites from Egypt. One day, one time, he will deliver us from the monarchy of the Jews. Mama Miria Matembe mu bigambo bye ayogedde bw'ati. As I listened to my brother Museveni's national state address, in which he made a mockery of me and he even laughed
after his son had captured me, disrespected me, and mistreated me in his whatever they call it. But as I was considering and calling upon my God to help me and calm me down, he reminded me of the story of Abel and Cain. When, after killing his brother, Cain declared to God that he was not a keeper of his brother. So I imagined my brother Museveni was revealing to the state that he's not the keeper of his sister. So now, I would like to remind my brother of that very curse that God declared upon Cain, and invite him to respond to God like Cain responded when his sentence was a bit reduced. Otherwise, I am praying for him. I forgive him and his son because they do not know what they are doing. Miria Matembe mukuwanukula muhozi kaine Lugaba n'ekitaawe Museveni yagambye bw'ati nti my brother oluvannyuma lw'okunsekerera that mockery okugenda maaso no to mock someone kuba kyerabidde mu Luganda mwamusekeredde ne mugenda mu maaso n'okubeera nga mwana tu otuuka ne kussa eryogera bye wayogedde byonna olw'okuba mutabani wo yankwata nanswazaswaza nampeebuula nanfuula ekitagassa nammonyaabonya gwe noovayo nooseka n'ogera mu maaso n'okubeera nga ommokinga you reach an extent of mocking me. Oh my brother, mbu yamujjukiza ensonga yali wakati wa Cain ne Abel. Cain obujja bwe yalina ku muganda we era n'ekikolimo Katonda kye yassa ku Cain, era agamba nti Museveni bw'aba tawonye ekikolimo ekyo kyandigenda ku ye oba oli awo ne famire yo, cause Cain ekikolimo ekyo kyatambulira ddala. Anyway, bigambo ki Museveni byayogedde ebyanyiizizza Miria Matembe? Wuliriza. I could even see my sister Matembe limping into the court. When she was coming in court, she came limping. I was worried, but forgot to limp. When she was leaving court, she walked. She had forgotten to repeat the scene. I saw the video. Ekituufu kiri nti byonna babikola era byonna babyogera naye oba oli awo mungololi kyolwo ensala z'abamu n'azaanukula. Wuliriza ebigambo bya General Museveni ku NTV, Daily Monitor n'abalala. Naye ano nno omwana azijjukiza nti Daily Monitor eno yennyini yakolako ko omutwe ogugamba nti democracy dies in darkness. Katugende wano. People have been abusing Museveni, but Museveni has been ignoring them. That is true. But those malignments were slowing down our growth. Some investors and tourists are scared away from coming to Uganda on account of those false stories. I have got many examples. When people come here, they get amazed about the progress, seeing unity by the selfish people and agents of foreign interests to systematically denigrate the efforts of the people
to develop themselves, and also some people endlessly committing crimes and using the law to shield them. There was a weakness on the part of the political, administrative, and legal cadres of the government in allowing this impunity to continue for so long. Some people say people have been abusing Museveni, but Museveni has been ignoring them. That is true. But those malignments were slowing down. Museveni agamba nti babadde bamuvuma nga bamwogerera amafuukuule naye nga tabaanukula era nga abaleka. Wabula ebyo bibadde bigenda maaso n'okuba nga bireetera enkulaakulana y'eggwanga lino okuba nga etambula kasoobo. So n'olw'ensonga eyo ye asazeewo tekyali kuleka bantu kubeera nga bakola ebyo bibadde bakola, kuba bibadde biremesa bamusiga nsimbi okujja mu ggwanga lino okulaba nga basiga ensimbi kw'oteeka okukulaakulana gy'eggwanga. Mu byonna alaga ki nti ebikolwa omutabani byakola abisiima, era alaga nga eyamukwasa edda control mwana attu ng'agezaako bugeza bannyonnyola nti sinza aliwo oli yaliwo. Ku lwa Katonda n'ensi yange, BTN Media Beyond the Newsroom gwe mukoto kwali. Kujjukiza nti tutambula ne Laika Mobile bagamba nyiga *210 *577 ofune airtime ne data wa Laika *217 *553# wegulire airtime ne data wa Laika Mobile. Bye bye. Beyond the newsroom, where untold story is revealed.